Nnaabagereka Development Foundation erisangibwa ku kyalo Buswa mu ggombolola y'Essisa zikyagenda mu maaso ng'olwaleero akakiiko ka State House akalwanyisa enguzi ka State House and Corruption Unity nga kaliwo n'abakulu okuva Minisitule y'Ebyettaka bakwasizza Nnaabagereka alipoota eraga abantu abali ku ttaka lino eriwezaako yiika 25. Enteekateeka eno ebadde wano ku mbuga enkulu y'Obwakabaka Bulange Mmengo nga yeetabiddwako Nnaabagereka Sylvia Nagyenda, Ssaabawolereza w'Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika, abakulu okuva mu Buganda Land Board, okuva mu kakiiko ka State House akalwanyisa enguzi, Minisitule y'Ebyettaka n'abalala. Ssaabawolereza w'Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika alambuludde emu ku byabadde mu alipoota eno. Tusookera ddala okwaza ensalo okukakasa nti ddala ettaka lino gye liri era lyani era alipoota n'ezuula nti ddala ettaka gye liri ttaka gwandise registered land liriko liizi ya Nnaabagereka ne Kabaka alinako ekyapa ekya mayiro era lirina n'ensalo akati ensalo ezo ne zikeberwa gye ziyita bwe zamaze okukakasibwa ate era abantu ne basabibwa abo abagamba nti baliriko mu butuufu buli omu alage waatudde ne bakeberebwa era abakugu bana ba gavumenti ne bamanya nti ono agamba nti ali wano ono agamba nti ali wano ne bakitereeza ne bakituuza ku mapu ey'ekitundu kakati ne baleetera maama Nnaabagereka alipoota eraga ani ali ludda wa nga muyo kwetugenda okusinziira okukwatagana n'okutabagana n'abantu abali ku ttaka lino okuzuula abo abatuufu okuzuula abaaferebwa. Oweekitiibwa Bwanika alabudde abantu ba Kabaka abamala gagula ettaka nga tebamaze kwebuuza ku bakulembeze n'abakugu nti kikyamu. Amateeka gagamba tosobola kusenga ku ttaka eririko nnyini lyo nga tofunye lukusa. Akati omuntu yenna agula ettaka olina okugenda okukola okunoonyereza okulaba ettaka kw'osenga lyani oyakolera endagaano yaani. Asabye abamu ba Kabaka okulondoola era bakuume ebyobugagga by'Obwakabaka omuli ettaka n'ebirala okusobola okubitasa ku basaatuusi. Kiba kya bumenyi bw'amateeka omwami wa Kabaka okwenyigira mu kutunda n'okulankanya oba okumpanya ettaka lya Kabaka lye yatumibwa okukuuma era ye ng'omwami wa Kabaka abazizza omusango nga ssekinnoomu kintu kyakoze mu Bukyamu tekiweesaayo ttaka lya Bwakabaka. Kabaka alina ekitongole kye yakwasa omulimu gw'oku managinga ettaka lye kye kya Buganda Land Board. Poosiano Mukibi, BBS Telefina, Ageesigika.